Amanya gange nze John Kabanda ndi chairman wa New Generation ate Muhammad Labote Mutegati dange bibina nze president mu Federation of Uganda Traders Association zifuta ensonge tulese wano lunako olwaleero ekisoka kya byonna mwenda mwenda tubakoola Basuubuzi gye muli okujja okutega tako lunako olw'enkya mu kkooti nga omugagga nabukeera bamusingisa omusango gw'okubba ebintu by'omusuubuzi ebyabasuubuzi wamu n'okumenya amaduuka g'abantu tubasaba olunaku olw'enkya mujje mu bungi katubalage nti at least wakyaliyo abalamuzi abatambulira ku mazima boogedde ebigambo bingi tujja kukozesa sente n'ebirala naye ku mulundi guno tukakasa nti ffe twakola ekyaffe abajulizi 13 bwe baamutuma abajulizi yaleeta munnamawulire katubasaba mujje mu bungi mubeerewo olunaku olw'enkya saawa 3 Buganda Road Court tujja kubeera mu kkooti Room 4. Basebo ne banyama abanda aba ensonga semasonga etulese wano olunaku olwaleero twabuuza Pulezidenti w'eggwanga Mwami Yoweri Kaguta Museven nti ani afuga eggwanga lino n'essaawa ya kakati ky'ekibuuzo kye tubuuza kubanga Pulezidenti yalagira Oweekitiibwa Commissioner General ajeko abantu fines and penalties eza IFRIS era mu lukiiko olwo twakkiriziganya nti n'enkola ya IFRIS so far at this moment eri on hold ekyayimiriddemu n'ekitukwasize ennaku oluvannyuma lw'okuwulira Commissioner General ng'ayita abasuubuzi baffe n'abagamba mujje tugenda kubajjakoko ku fines ezimu ne penalties ezimu ate abakadde abagenda kedda mwe temukkirizibwa ensonga n'ey'okuwevinga emisolo eja fines and penalties ebya IFRIS mbakakasa nti Commissioner General twakiriziganya ne President of course ye government ne tugamba nti abantu bonna bonna abakuba fines and penalties ebintu ebyo tebyali fair era byonna so far at this moment buli muntu yakuba fine egenda kumuggibwako President n'alagira kyokka bye twayogera nti tugenda tulibeeraliikirivu nti era ogenda kuva wano nga owadde directive enyomebwe tubiraba bitandise kati tumanyi kiva wa President directive nti bwe njogera ebigambo mubiyiseemu olugayu oba abaami bano b'ofiisa mu gavumenti eno be bayisa mu President amaaso tuddamu okuwanjagira Oweekitiibwa President ti directive gye wawa abantu batandise okugiyisaamu amaaso naye tukusaba oveeyo mu bwangu ddala nga deeti ya 2 tenatuuka olagire Commissioner General nti abantu bonna bonna kikyetaagisa na kugenda ku URA abajjeko obujja fines and penalties era buli muntu ddembeerye buli eyakubwa fine kubanga ebintu bino byakolebwa mu bumenyi bw'amateeka n'enkola ya IFRIS ffe twasaba system yonna yonna eddeka ebbali kubanga si nnuŋŋamu ku bannayuganda tukubira omulanga Commissioner General taddamu kuyita bantu ku URA kubasomesa nkola ya IFRIS kubanga akikola mu bumenyi bw'amateeka tukakasa nti President yawa directive ya kujjako bantu fines and penalties eza IFRIS ate ne IFRIS esooke yimiridde ensonga endala omuntu wabeera nga ali mu kuteeseganya naawe ate tomuteekako nkolayo lwa mpaka tukakasa nti kano akaseera tukyali mu nteeseganya kakyennyamiza okubanga n'enforcement ekyakola nekwata ebintu by'abantu kyennyamiza okubanga Commissioner General atandise okusomesa enkola eya IFRIS ate nga twakakasa nti si nnuŋŋamu bagikolera amawanga agali stable mu byenfuna ng'ate Uganda tetuli stable mu byanfuna ensonga eya 18% ku maduuka okugeza waliwo ebizimbe engana na center trusted arcade n'ebizimbe ebirala essaawa zino tulaba nga 18% VAT batandise okugiteeka ku basuubuzi baffe kikwasa ennaku nga twakkiriziganya nti enkola eyo erina kusooka kukkakkana n'evaawo lwa nsonga omuntu agikola essaawa eno n'agiteeka ku basuubuzi abanga ayongeza renti ate ekyo kitegeeza nti aba kikoze mu bumenyi bw'amateeka abasuubuzi bangi babadde bakamala okubongeza renti mu bbanga eritali ddene emabega
Kati sawe eno bojano wakaba mungere 18% VAT. Ngati tupate tusasula VAT inclusive kurenti. Chikuwa sena ku. Kubanga abanga agama ntie mabega. Tupate tusasula VAT. Tukubilo mulanga. Ebitongole. Ebisobolo kujo kutuya ambamu government. Tikana kasera kakana yuchane. Bantubabu wabili uluke them business. Business zaba ntuzige nda kufazi kwewo. Singate muvayo. Mututase. Kukole eno. Egena maso. Ensonga endala tugumya nnyo Basuubuzi bafa abali abadde batandise okutya nti enkola eya IFRIS egenda kusigalawo ekirala nti ebikolwa bino komishona gyeno byatandise okukola nga biba sireteninga bibateeka mu kutya okutagambika nti bigenda kusigala mumugume kuba ffe nga abakulembeze ku mundi guno twagamba n'ebyokukola katusooke tugende mpola paka ngatuso sentelezo mulimo guno netukuyimusa kati gweyo nayo na joli kama kasera kakwenu nula Mubusuubuzi sagala otekewe mbera eyani agendo kulwani lirani fewe tulia bakule mbende na ina mwetuwa sababu mje mtuweka teke mabega tisobolo kulaba ngatuko nulo mulimo guno botano nule mulimo nawe byoko lebe bikuteka muduka ne kugamba kugala wunuga ate munange ate muwali bade mulindako ne tukola ku lokwi lewa ku lokuna ebyo bya pe tubagamba mwenda mwenda kana kasera ka kuyimukira mutereza omulimo tu yagale mu maso muchimubanyi mulungi ti no pain no gain kate sawa no wetuli na watali bulumi te wali buwanguzi bonna kate sawa zino chetuli ko kino cha kusoka kufuna bulumi mu maso awo tusobola okweyagala Ensonga endala buli muna Uganda ayino kweyagalira mweno weva president wabanga ya wevinga ensonga ya fines and penalties sina chindi omuntu ne baba amukuba fine nga baji mukuba ku excess container nga baba mukamba kusasula million 10 ziwadde bakuba abantu kana kasera ka kabuli muntu kweyagala kubanga president yasonyiwa fines and penalties ezo tuli mumbera ya tese ganya kubutewa tugendo kununua mlimo guno. Katubone sulira yo gwa nagamba. Yonena jioli. Igweno gamba. Ate mnange. Nzemamu kwa ya faini. Yali ya konteina. Yali ya konteina. Siya vya IFRIS. Ebyo vyo navyo navyo na sawa zinu watu ogeri la. Biaso njiwa. So mumbere no. Maliza nga ngamba. Ntinga bana Uganda twagala nyo kusasula emisolo. Nechali bade kirungi ne kusasula je emisolo nga buli muntu jimukumira mu business ye nga asigala chali bo. Nechikwa senaku Uganda munsi yonna ye gwanga erisinga kuba mu abantu abatandika we emirimo. Nene jigwa mu miezi mukaga. Ensonga emisolo jili waguru nyo. Ate fetu agala nyo jisasule na buli muntu ayaya no kusasula emisolo buli kadde na buli kaseera. Na heche naku, ntipakama mafa waji tusolo zako, tiba ina chisa. Kachikuwa sen naku, okuange saa wazimulabe mgena maso. Business vazira watu wali ya imiride. Aba ntuba naku, babu wazimuponga vioya. Nete wali wakurumi, te wali wakurumi jida mlala. Katimuchino, tukubila bana Uganda, mwena umuranga. Nti emisoro tetuwa gama, nti mujisasula, mujisasule. Netu sasulejo, emirunji, ejitulemeza mbusiness. Kumurundi kuno, tusimbude nga tugenda na kowola bana Uganda bonna esawa yonna nti wetubagamba nti temuddamu na kusasula misolo togenda na kuddamu kusasula wadde omusolo gwa kintu kyonna okujja kama sanyalaze gojjo kusasula kubanga okimanyi bulungi tojja kuba munzikiza naye tugenda bakowola nga tuwakyali muntu yenna enakkirizibwa kukirya linga kintu kyonna kubanga tulabye nga abantu wano balowooza nti olwokuba nti no tuba tulangirira ne tubaako ebintu ebimu bye tuleka Boba lo wazanti fetuli basiru. Elaba tujereka nyone yu maofisi gawa wengabo futaso manevi lala. Neche nyani zangafa wataso mameoge lako. Atemu nani. Fetuli basasule misala. Kakati mbele yu. Mwelelele mu. Ngaba na Uganda. Wetuba langili ya temudamu kusasula musoroko na. Temudamu. Kubanga. Bantuba ni watu zanyi lako wazanti siku mituwe. So maliriza nkubira omulanga Commissioner General. Sebo kakana omuntu bwe bamuwana okudduka ati tayita wasula. Situmanyi bw'ojja buyinza buyita bantu kuyuwala esaawa eno kutandika kubasomesa. Situmanyi
Situmanyi wajabu yinza. Kuhita bantukuyu wala e. Kutandika kuboso solamuti. Igwe kawanda, sasulo musolo. Ate kwe moze. Gweto sasula. Ate kwe msonyi ye hafu. Tata commissioner general sebo. Sipo wa sonyi wa abantu, fines and penalties. E yakola chino yali president. Era, tetugenda na kulinda runa kula na kuzamwe zinga vile kugala manduka kati. Tugenda kulangilila, tulabanga wala nyeyo. Akabanga kano ketusilise, batandise kutunyomola mnyomozi. Esawa yona, tugenda kuhola guanga yona, duna kuchi, betugenda kugala wo. Na imu chino, tugenda kutandiko kuchalida sekta zezenja wo. Tutandikila kunasa, tudeka tuwe, tude masaka, tude mbalala, liantronde kabohe na walala. Tuje tutambule kasese mbali, ne walala. Luachi, kubanga na Basuubuzi bafahamu, abamu babadeze bandaba kumanya, ntikuno kwenu nula, kutandikila wansi, baka waguru. Mucharone mchibuga, kano kasera, kakwenu nula. Mr. Commissioner General, todda muku somesa mtu ye na yona kula ya Ifris. Paka ngetesa kanya za tulimune president. Ziwede, eye nkore inakuda bali. Kumulundi kuna tufungi zano, kufana kuona, kubanga na mtu walaba, mwagala kutusa anyao. Kula katona nisi yange, sikadeze John Kabanda, President of Federation of Uganda Traders Associations, futa. Mwe bali.